Okuva leero poliisi esobodde okuba ng'ekwata bakagezi mu nnyo ababadde baggulawo fake accounts mu Twitter ne Facebook eza Uganda Police Force. Abakulu bano bakwatiddwa ye Mugerwa Calvin ne Ochan Alani ab'ekitebi ne Nabweru. Bano nno okusinziira ku mwogezi wa poliisi Frederick Enanga atugambye nti munnange basobodde okuba nga bavuba abavubuka bano ababiri ababadde b'operatinga emikutu gya social media gino egiri fake ogulo gwa Facebook n'ogwa Twitter nga basaako amawulire amakyamu agalaga nti poliisi yebegafulumiza nga si bituufu. Agamu ku mawulire agasinga okutabula abapoliisi ge mawulire ag'okubeera nti poliisi yaletudde ekizimbe kyayo ekyennateete. Bano abalenzi ababiri be baakiteekayo mu poliisi ekikola ki ekitunda. Poliisi kiyatandika okuba kyesobodde okuba ng'evaayo n'ewakanya era batyo basobodde okuba nga bakuba bakwata. Poliisi erabudde n'egamba nti kakati kagenda bajjutuka mwenna abadde bagezi okukola emisango gino egya cybercrime egya intaneti ekyokuba nga musaasanya amawulire amabi agaleta obukyayi n'okucankanya society egenda kuba mwenna ebavuba. Bagambye twataddewo ekibiina kyaba CID oba bambega ab'enjawulo abagenda okubeera ng'omulimu gwabwe kulondoola abo bonna ababeera ku intaneti nga babunya amawulire amafu. Kati gwe wenna abadde akola ekintu kino ogenda kuba okigwako. Abalizo ne mulabakaawo abakulu abakuli Alani Ochan ssaako ne Mugerwa Calvin basobodde okuba nga bakwatibwa era bagenda kuba bavunaanyizibwa poliisi bajinyonyere lwaki baggulawo Facebook accounts eziri fake kiki baali bakolerako ennyo what are their intentions ez'okuba nga baddukanya ebintu ebifaanaganako bwe biti bwe mutebe guli ku bakulu bano era nga katulabe nti oba maybe emisango gino egyekuusa ku bufere ku intaneti egyekuusa ku bukyayi nudity n'ebirala oba poliisi enesobola okuba ng'ebirwanyisa yeegamba nti esobola okuba ng'eteekawo etekinologi ow'enjawulo agenda okuba nga abayambako mu kuvuba n'okukwata abantu bonna abazzi b'emisango. Nze wa Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.